wondering whether it was not procedural right before we adjourn today for the government, especially Minister of Security, Minister of Internal Affairs, to give a statement to the country regarding those events, because we don't know whether they are going to recur. So I think information is very important, it's very key for the safety of Ugandans. President yavayo na okwogera okusembayo nebwa jagamba nti those pigs eyensonga neegenda nga temalirizibwa nolwekyo lero minister ze alinga abadde yetegese okubaako kyayogera ne speaker ndowooza nga teyafunye mukisa gulingizaako mu notes ze era twagala okwetegereza statement minister security gyagenda okukola enkya twetaaga okumubuuza ebibuuzo ebikulu atunnyonnyole lwaki sente zetumuwa tezikola mulimu gwe zisaanidde okukola lwaki bwe kuba kukwata operations ezo ze bakola bakwata abantu abatali bamenyi b'amateeka ate abamenyi b'amateeka ne babaleka ne basigala nga basobola okutukosa kubanga olwaliro paalamenti eyisa sente empitirivu nnyo tuliyonna tuliyonna ezigenda mu byokwerinda so minisita bw'ojja n'otuula butuuzi not our statement bannayuganda nga emitima gibeewanise nga abantu baabwe bafa abantu bali malwali naye nga they are not even compensated so kiba kiraga kwegamba nga executive kwegamba ebintu ebitwala lawuzili batuje batugamba nti bo ffe tuyina essaawa naye bo obudde be bakola ki be babulina ekikomo ffe tukirina naye bo be bayina obudde so kiba kikulu nnyo ng'abaka ba paalamenti ne tutegeezebwa situation yeriwo naffe ne tusobola okuddayo okubuulira abantu baffe ekigenda mu maaso ate government bwetavaayo neyogera newaru assurance ku bantu abantu abagenda ku mikutu gya social media bagenda olusi nga bagamba ebintu ng'ate biyinza okukozinga panic mu ggwanga